kukolera omukutu guno gwagana lifestyle. Nze Salina Sif, mwasuzeyo mutya mujebale kweje mutuusaako engalo. Mbalamusaako n'ekyamisa ekisinga byonna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Kakati, waliwo mawulire genjagadde okubanga tempo ezitugabanako. Omugenzi Major General Paul Okech waliwo agafuluma galaga nti uyabadde tanafa yasoose kulaajanira ku ssimu wabula bye yabadde alaajana byonna ne byagenze maaso n'okuba ng'ayogera kwegamba ebimu ku bigambo bye byasembyeyo bye nkuleetedde mu mboozi eno osobola okuba nga obimanyaako kubanga oyinza okuba nga weebuuza yi mutuufu omuntu afa ne wabaawo oluusi ebintu byayogera ne weewuunya lwaki abyogedde lwaki bize mu mbeera bwetu so nga ate ne Bobi Wine agenze maaso n'okuba nga ate amwogerako. Bobi Wine ayogedde ku Major General Paul Okech omugenzi kati era bw'atyo n'amwogerako nga bw'amwogeddeko byengene okubanga abatuusaako. Naye kale nga ntandikidde ku bigambo bya Major General Paul Okech bye yagenze maaso n'okubanga ayogera ebisembayo bitiisaamu newankubadde biyinza okwewuunyisa oyo yenna ayadde agenda maaso n'okubanga amumanyi n'okubanga tomumanyi naye nga mutuufu wawulidde enjego eyaguddewo. Major Paul Okech oba Major General jukira nti yalwala era ndoza ffenna twakitegedde okusinziza ku ripooti ya poliisi yasomeddwa omukulu Fred Enyanga ono nga ye mwogezi wa poliisi ya Uganda. Yatunyonnyodde ng'omukulu yafa ate mpozi ekirwadde oba ekizibu ky'okuba nti baafuna blood clot oba okwetukuta kw'omusaayi. Iranga kino kye kyavuddeko okubanga ate mpozi kye kyamututenezira kumwa iranga kyava kukuseera kwe yagwa oba kuseera kwe yaseerera n'agwa n'afuna obuvune eno nga kakongovule olwo nno byonna bye bagenza okubanga bikomekezebwa ebintu kale kigambibwa nti omukulu ono okuva lwe yafuna obuzibu obwo yagenda maaso n'okubanga ajjanjabye waka kugata yatwalibwa mu ddwaliro naye yajjanjabye waka era ng'obujjanjabi babufunira era ng'abasobe bamusanga nga kwe kuli ne personal doctor we omukulu oyo Dr. Kihiki nga agenda maaso n'okubanga amujjanjaba kale bamusibe sementi kugulu n'okubanga atempozi wamuyambako wano na wali era ng'emirimu gya ofiisi egimu gimusanga waka newakubadde yasaba liivu ya mwezi nga mulamba asooka afuna obujjanjabi naye nga waliwo emirimu egitalinda era nga gimwetaagisa egyo nno mpapula biki ebisoomusanga ewaka. Kakati kigambibwa nti ku lunaku olw'omukaaga lwe yagenda maaso n'okubanga avambula mu ensi eno zaali ssaawa ng'emu ey'okumakya okusinziira ku mukyala we Mary Megol Okech agamba nti omukulu ono yali mu kinaabiro yagenda maaso n'okubanga afunira obuzibu mu kinaabiro gye yali yagenda okwira ng'akaluubiriziddwa mu kussa nga onaaba mutuufu ng'embeera owulira okaluubiriziddwa era bw'atyaga nti yamuyambako okubanga amugyayo olwo nno n'amuwummuza ku buliri bwe yamuwummuza ku buliri n'abeerawo era obulumi ne bugenda maaso n'okubanga bukkakkana oba nga atereramu naye oluvannyuma lw'okuba nti akaseera ako yakamalaawo yatandika okubanga era awulira obuzibuzibu nga budde kwegamba ng'embeera si nnungi ne bagezaako okubanga ate mpozi bamutereeza kwegamba ebintu byoyinza okugamba omuntu yenna ng'awulira obulumi oba tugendeko mu ddwaliro kino ebirala kale mu mbeera eyo mukyala we yagenda maaso n'okubanga ate mpozi abivaako naye mu kuwummulaawo ng'embeera ekkakkanyeemu omukulu yatumya essimu ye n'agenda maaso n'okubanga abaako amasimu gaakuba era kigambibwa nti yakuba amasimu oluvannyuma okumala eddakiika nga 30 ayogera n'ono ayogera n'oli naye nga kigambibwa nti essimu yasembayo okubanga ewulirwa ng'omukulu ono ayogera era nga byebimu ku bigambo byasembayo okubanga ayogera baawulira omukulu ono ku ssimu ng'alaajana ng'agezaako okubanga ate mpozi agamba mpulira obulumi bungi nnyo mu kugulu ne mu kifuba era mu kuyimu kugaba yasembangayo okulaajana ng'agamba nti agala bamuggyeko ekisemiti kino ng'awulira okugulundoza kutujja nnyo ng'agamba nti ekisemiti kino kyandiba kye kireese okugulu okutujja ennyo era ng'ayagala bakiggyeko wabula mu mbeera y'emu ng'agamba nti ate awulira obulumi mu kifuba kwegamba nga oyinza okwebuuza nti ate obulumi bw'okugulu n'ekifuba bikwataganira wa naye omuntu nga mulwadde osobola okwegoona akagere naye n'owulira nga mutwe gwe gukwetooloola so obulwadde mu mbeera yonna busobola okubanga bujja kale nno omukulu yalaajanye nnyo essimu egyasoma era nga kigambibwa nti ayinza okuba yabadde akubira dokita ng'amunnyonnyola ng'amugamba mpulira obulumi bunzita nnyo mu kifuba
mpuli rogulumi mwamanyi nyo. So, yebi mkwebio, yebi gambu ya sembi yo kubanga tempozi alajana kusimu kuyade tanda kubanga asere ngeta ezira kumwa. Hei, mwate kendeko gulunji nyo, nchewe nagenda kuba zikiwa kuna kuroku tanu. Wagendo kubanga umulambo kwe kutelekewa, kubanga kuzikiwa mbutongole, abe muna engensi, ataji sivuli radara. Mwitiwa hebe unangu mpolisi, abadamioka saba polisi wa Uganda, uba assistant AIGP, uba assistant IGP, kwa certain pozi, ila nembita hebe amaje nga major general. So, musubile mizinga, mizingo kubanga tempozi jimukubilwa, atende mulambo kubanga gusibwa mbitibwa kusani bajino kubanga tempozi bajyo kubanga bagukwatako okubanga bagutwala okuguzika kale walono waluganda omu rango no wa family yategesekira Catherine Okwero yagambye nti uyavudde kusimu awo embutufu embeera tiyaze mu kuba nunji era webatyo bageze basi nokubanga banonya doctor we doctor Kigi asolo kubanga ja era doctor no yaze mbele yu nagezako kubanga ata kilize mbele na echi ya kachaba delete yagezako kumunyiga solo kubanga intunu sizikuba na echi ya kachaba delete ila wagenzo kuhita ambulance wagenzo kubanga tempo zibano nobi ambio wenjaulo nga ye meja jeno mbulamu ya buvude muda kare no buweba tu wibageze maso no kubanga tempo zi bafu na echi kanga wachino mufambi reko sa tempo zine guanga okutualize wamu. Kakati no, abantu bangi nyo bagenze maso nokubanga bogera ku Major General Paul Okech. Ee binji nyo bimwogeddwa ko ngo mujasi, ngo muntu, ngo wa police nebirala. Na ye nabala bangi nyo bagenze maso nokubanga byogera ko. Ndabye ko mukuru Dr. Kazimba Mugalu nga naye agenda maso nokubanga yogera ku mukuru Paul Okech obo mugenzi. Ko certain pose ne bobwene. Mgangu ibabwene libadde bikawo muko. Yagenze maso nokubanga ateka ubaka nga gamba nti mbutufu Major General Paul Okech abadde omusirikale omulungi ennyo era ina kali ennungi naye nga salawo ate empozi okusavinga ate government muna iyo eyavadda ku mulamwa era nagamba nti omupoliisi omulungi abadde yegombe w'abaana bangi abadde olumodo w'abantu abadde aine kali ennungi abadde aina obukugu mu bato abadde aina obukugu mu battlefield abadde aina obukugu mu mbeera zonna ato kubanti yasaba kubanga serving a government iyo yava ku mulamwa akya kanga kiye mikoze bubi nyo era bwaitu Uganda freedom msaji wa manya wada serving a government itali ku mulamwa abogwa nyi watu mbigambu ya government mutufu government tegenda kubanga yono na bwono nyi bana so bakubanyigiriza naye na abantu benyini career zabo zigenda kufa katuo tuno mukuru ngono career le kanga yafa yali wadde muntu wa manya nyo na government yamukozesa nyo mukubanti akakanya obujagalalo obwali buyinza okubanga bukolebwa abantu mu kuwakanya ebyali bivudde mu kulonda naddala mu kalulu ka bbiri abiri mu gumu bwatyo bwe nikagenda maso n'okubanga avuganya mu President Museveni yakeyakwata ekifo kyali kyakubiri kala gamba nti omukulu oyo tumusaaliddwa kubanga yali baddaweleza generation bwatyo eyakabi yali baddaweleza generation y'abantu nga mbutufu bali kumulamwa na ye munayi bwatyo yasalawo okubanga aweleza government bwetyo ya President Dr. Museveni. Mumbera yemu, agambye nti abantu simanyi era woninze abantu abamanyi na woninga banda majja abalina rank nene na abantu abalaba abalina offices za amanyi. Aga nti banaye enfene erabika elimu ebirumira kugamba enfa z'abantu we bati zeka ebirumira biyitiridde kugamba waliwo ebiyinza okubanga bitunulwamu kugamba waliwo ebitaterera bulungi alabye ko nomu nga abuuza yabadde mukulu kinga abuuza nga ne mutuufu aba abakulu bonga bafa nnyo ndwadde bweziti kusirika mutima blood clotting n'ebirala nga nveyo like nfuuse common nnyo mu bakulu bano naye okufa kusigala kufa kufate kusala kuba kula kufa kusigala kufa enfa yonna ebeereze oba omuntu gy'abaafuddemu abaafudde. Kale, tusasira nyo familia Paul Okech, Major General, tusasira nyo amaje, tusasira nyo police, tusasira nyo family by na Uganda. Okutuwa liza wamu, naba ntubo na adage na maso no kwanga manyo mkulu. Naba tamu manyi, na insonga zinuziwa kwa atako. Mkulu ono, ya adage na maso no kubanga, alondola, ilanga yomu kwa wakule mbede mwedimu, ilio kuno unya, ababagi zako kubanga bata jeno katumba umala.
era wabaddatuuse nga kigambibwa oba nga tukakasa nti abamu battibwa n'abamu nga bali makomera era ng'abadde akyagenda maaso n'okuba ng'alondoola abalala be bagamba nti bandiba bali mu lukwe kkosa n'akabinja akebagwamu abakola ebintu nga bino. Kale byebyo omukulu Major General Paul Okech yalese mu ggwanga. Nze Salina Sif mwebale kubanga mugobera.